nga UPDF ekuza olunaku lwa Tarehe Sita olwaleero. Amagye gatongozza pulojekiti ez'enjawulo ze gazimbidde abantu mu Busoga, nga n'ezimu ziri mu disitulikiti ey'e Namayingo. Minisita wa Kanyigo ke Luweero Alice Kaboyo atongozza pulojekiti omuli ekifo abakyala kwebazaalira ku ddwaliro lya Dohwe Health Center 2, ng'eddwaliro lino libadde lipangisa bupangisa we likolera. And we have been even deprived of from delivering our mothers due to little space. So we are so thankful to UPDF and our governments at large for offering us at least a big building. Bwavu deno atongoza ekizimbe ekisokedde ddala ku ssomero erya Nannungi Secondary School mu ggombolola y'e Buswale, nga lyatandikibwawo batuuze oluvannyuma lw'omuwendo gw'abaana abawanduka mu masomero okweyongera mu kitundu. Omukulu w'essomero lino Masiga Sylvia agamba nti wadde UPDF ebazimbidde ekizimbe kino, bakyalina obwetaavu bw'ebibiina. We request for the government to take up the school. Kano Anatoli Nwajira akulembeddemu enteekateeka zino alambuludde lwaki UPDF ekoze projecti nga zino. It is from our small budget that we get the little we have and give it back to the population. Amyuka Radiswe Namayingo Solomon Baleke asimye omudumizi wa UPDF w'okuntika era nga ye pulezidenti olw'enteekateeka zino eziruubiriddemu okuyamba omuntu wa bulijjo. Twagala okusiima omukulembeze w'eggwanga ne CDF olwa pulojekiti zino ze mwatuwadde, abamagye bano ze baatuwadde. Minisita Kaboyo asinzidde eno ne yennyamidde olw'omuwendo gw'abakyala mu Busoga abazaalira ku sipiidi, kyagambye nti kyekimu ku bisibya obwavu mu kitundu. Kubanga pulezidenti ayagala mbeere muve mu bwavu, munaava mutya mu bwavu nga mwe musayininze mugenda kubeera mu bwavu paka. Okuva e Masaka, abasirikale mu nkambi y'amagye ekasajjagirwa nabo beegase ku bannaabwe okuza olunaku lwabwe olwa Tarehe Sita. Basoose kuyonja katale n'okwetoloola ekibuga Masaka n'oluvannyuma ne bakumba ku nguudo z'ekibuga nga bali wamu n'abakulembeze. Omudumizi w'enkambi y'amagye Kasajjagirwa Brigadier Deus Sande agamba nti olunaku luno lukuzibwa okujjawo ekifaananyi ekibi ekyali kimanyiddwa ku magye. That when time comes to interact with you, tubeera abantu nga mmwe nammwe mubeera naffe, ate ne mutegeera nti naffe tubamanyi ng'abantu nammwe ne mutumanya nti kumbe abasajja bano n'abakyala nabo kumbe bantu. Amyuka omubaka wa pulezidenti mu kitundu kino Masitula Nava asiimye UPDF olw'okukolera awamu n'abantu ba bulijjo. Ng'ate oli kyandibadde nti okulaba UPDF kudduka buddusi, naye okulaba UPDF ng'osembera busembezi. So twebaza olw'ekifaananyi n'empisa abakadde baffe kye bandwanirira. Yehud Hussein omubaka wa pulezidenti ow'e Masaka asabye abantu bulijjo okusiima amagye olw'okukuuma obutebenkevu kubanga beewaayo. It is a sacrifice. Bwe bagamba nti to defend Uganda, they defend Uganda na mutima gutya. Ivan Lubega ne Jacinta Bwanika be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.